Oluvannyuma lw'amawanga okuli UK, Ireland, Sweden ne Denmark okuvaayo ne bayimiriza obuyambi bwabadde bawa Uganda, Germany nayo yeegasse ku lukala luno. Ezimu ku ssente zino zibadde zakulaakulanya abantu b'omu byalo ate endala nga zigenda mu bajeti. Kino kikoleddwa olw'enguzi mu bitongole bya gavumenti. Uganda's development partners should therefore take note that government is already implementing mechanisms that will ensure discipline in financial management. Mu bufu bwe bumu, kaweefube wa Bannakyewa agendererwamu okuwaliriza gavumenti okuvaayo ekwate ku nkoona abeenyigidde mu kubba ssente, beegattiddwako kaliisoliiso wa gavumenti Irene Mulyagonja. Mulyagonja aliko amagezi g'awadde okusobola okumalawo enguzi mu ggwanga. You cannot focus on just one area and say if I eliminate this, then my battle will be done. Ku mukolo gwe gumu, Bannakyewa batongozza n'oluyimba oluvumirira enguzi. Abamu ku baliko ababaka mu Parliament embeera ebayitiriddeko ne bayoza ku munye. For us, we travel and see. You see those people, they are naked. They have no food. You go in the north, the children are nodding of disease. The women are naked. This is Uganda. This is part of Uganda. Kaweefube ono wakumala wiiki nnamba. Suhail Mugabi, NTV, akawungezi.